nabasuubiza ne mbagamba kola masanyalaze ngalina mu bungi naye kyawukanamu nti buli mu level gy'olinnyako ebintu ebimu bikyuka tuze tuzanya level ez'enjawulo regional national kati eastern central kati tudda ku ABU Africa era nayo nze mbasuubiza we mba nkyaliwo nga ndi strong nja kikola ekintu kyekimu kuba ndi determined okubanga nkikola ate nga nteeka fulaga ya Uganda waggulu n'ebikondo okulaba nga bisigala bigenda mu maaso kino waze ng'okyeteekedde was the strategy tu training ekyo mu gym twakyusaamu we twatuka mu pro n'abagamba tu traininga kuwangula ate kuwangula bulungi ate mu bwangu okuwangula nga tetukooye naye nga tuwangulire kyetubeerako eri tukola nnyo so that muringi tukole katono ebikondo sweet science era bwe tusinga okubeera naye ebirala bigoberera fight ebadde nyangu only that mbadde nyina okustudinga bulungi opponent wange gwenzanya naye okulaba nga mujjamu ekirungi kuba naye si mubi bw'otwalize ewamu webanga basodde omurankinga okuzanya mu super middleweight okuzanya guno omusipi taba mubi kati n'olwekyo oba olina omulaba with care so that otuuka okujjayo kuraftiwo mu ngeri ennungi nga tolina kikutiisa ekiddako nti nkyaliwo nyinayo fight y'okudefending omusipi gwa Uganda ndoza njazanya Kenny the Mexican waye Kenny the Mexican kuliyana nawulidde bagiranga olwedde kweri atandise dda otambula tujazanye ennaku z'omwezi nga asatu omwezi ogw'omwenda ku kilabu obligato then mu maaso kaawo nyinayo omusipi gwa ABU Africa nagwo nyina oguzanya soon omusipi ogwo nsobole ogugata ku gina emisipi ewaka gireme ewuubaala